Yes, ku PROJOURN Media atemotunga olukungana olumanyiddwa nga Nam Summit olw'omukulu jeno yoweritibwa bwa Museveni lwaki yalinze mu ggwanga erya Uganda nga lukyagendera ddala mu maaso ate nga amawanga oba abakulembeze b'amawanga abasoba mu 12 nga balwettanidde ate obunkenke bwe bweyongedde yadde security bajongeza naye SFC nayo bajitadde kuninga nga bajigamba ebigambo bino SFC no bajongedde amaanyi nga bageza kujiteekamu embeera nti teyina kukkiriza bantu batali ku listi naddala ku side ya opposition okuvaayo ne beetantala okwenyiga mu lukungaana luno kubanga bafunye credible information nti abantu bano addala abannuupu abaagala okujja mu lukungaana luno nga bambadde amakooti kituufu ninga makooti ago munda mulimu ebipande waziyite placards ezigenda okubanga ate nga balinze ate omukulu ono jeno Museveni nga agezaako okwaddressinga bawanike ebipande bino baziyite placards zino ng'ebipande biriko stop human rights violation bring back our people ebintu ng'ebyo ebigambo naddala nupu essaawa zino byeyina ku mumwa olw'abantu baayo ate n'obulumi bwe balimu abantu baabwe okubanga banyigirizibwa n'okubanga babuzibwawo SFC yo ogwayo yagutandise dda era nga essaawa zino kizibu omuntu yenna wa opposition okuyita ku miryango egyo n'abanga asobola okwaccessinga Renzori Kotsi oba omuli olukungaana olwo wali emunyonyi wa Sudiru abasajja security bajongeza tebagala kubaswaza tebagala baleetera bizibu bagala beyogereko birungi byereere wali mu lukungaana tebagala kwogera ku bituufu biri mu maggwanga kyovalaba nti eggwanga lyonna watunuulira enguudo ezisinga bazisizisizeeko awo black and white ogezaako okulaga nti enguudo ziri mu mbeera nnungi ate n'ekisaawe twalaba engeri gye bakikolamu ogezaako okulaga nti ate buli kimu kitambula bulungi n'enguudo ezimu abazitaddeko ezo street lights tetumanyi oba bwe binaggwera zijja bazikyaliko naye nga kyekyo ekigenda mu maaso PROJOURN Media.